Crane Photography. Moments for a lifetime. Katimanyo Foto International, away Uganda. Ogumye mubo wangwa nenono, titoli nswaza. Zena kwetimba timambo lako, sewa malaye. Ono yena wangu la loto, basi ula. Wateka yo musingo, wala gatoli mubirimbo. Onso muso lutindo, paka wana wetu tase mumaso. Aleyo katimbuza, ayacho wana. Nalonda bulungi nnyo, mumulaba mutyo wange. Aleyo katimbuza, ayacho mwana. Musime kabange, nalonda nnyo mwana. Funye mwenja ule. Thank you so much, Lavish. I never knew we would come here. Thank you for being patient with me. And I promise to love you and always make you smile. Oh, thank you. That is enough. Thank you so much. Sobeza temuli kulimba, olupapula dosi mupira. Eradde tata, ono empaji yange. Chibulala mama, ono ye muntu wange. Utebuza chibinyo, katimbuza, alyacho mwana. Nalonda bulungi nnyo, mumulaba mutyo wange. Ebeno katimbuza, alyacho mwana. Musime kabange, nalonda nnyo mwana. Moments for a lifetime. Tata wango mulungi nebola bandude badde ninda kirungi so si bingi nedda si siringi wabula omuntu anapesa ekitiibwa mu bantu nzudde omuntu buli kimu ku ye sindabikira bulungi sigamba teri perfecti naye ali decenti. Wanna recently, young ambia mulete immediately. Daddy intesa, oh no, mofulewo. Taraboba mokanje, eranga bosinye anja ensonga. Songa sana vutete, nafunye mwana fukide ensonga. Muzude, Ojo, siniba mwana fukide ensonga. ngena naye obango musinye. Nafunye mwana fukide ensonga. Ngena naye sirabyeho kichamu. Siniba mwana fukide ensonga. Nje bisokera nga mwakera bamu. Crane Photography. Moments for a lifetime. Moments for a lifetime.